Jebuvuddeko twakulaga omuvubuka w'emyaka 20 Lubega Maluwa asangibwa mu disitulikiti y'e Mityana eyakola ennyonyi y'ebiwujjo bya kasalaba kyokka n'asaba olukusa okugibuusa mu bbanga ab'ebyokwerinda ne bamugaana. Enkuyanja y'abantu okuva ebule n'ebwe yabajja okwerolera ku nnyonyi eno nga bawulidde amawulire nti ennyonyi eno yali egenda kubuuka mu bbanga nga wayise ebbanga lya nnaku bbiri ennyonyi y'omuvubuka ono yayokebwa omuliro abatamanya ngamba mu budde bw'ekiro okuba we yali agirese tewali wagikuuma yenna. Embeera eno omuvubuka ono teyamumala mu maanyi kuba yali ayagala okutuukiriza ekirooto kye. Ono tuzzeemu okumulondoola wabula tusanze yakyusa ekifo nadde ewalala awe kusifu waakolera ennyonyi endala anti semutego tegulwala mugongo nga kye baagutuma tegunnakikwata. Twala ekintu ekisinga obutiibwa mu nsi yonna, twala emmundu. Emmundu ekozesa erina ebintu kye tuyita firing pin. Firing pin akantu akatini nnyo akakuma essasi. Essasi eryolaba lirina projector gyenyinza okugamba ne katibri nebya ne case nebya ne primer. Na ye firing pin singa ekwona olaba hama eri ku nnyumundu. Asangiddwa ng'aliko ennyonyi endala gy'ali mu kukolako ekika kya nnamunkanga. Omuvubuka ono Lubega ategeeza nti kuno tagenda kusaba lukusa lwonna kugibuusa mu bbanga ng'ab'ebyokwerinda baakugyekangira mu bbanga. Mwana mulenzi ono buyigirize bwe butono ddala nga yakoma mu kibiina kya 7 wabula bw'akunnyonnyola ku tekinologiya w'ennyonyi toyeya kuwuliriza bakugu. Luli omulundi uli ennyonyi gye baayonoona yali airline. Naye twagenda okulanga airline wadde tusobola okugikola naye tetulina we tugenda kugitandikira oba kugigezeseza. Naye so ne tugamba katukole atukyuseemu tukole helicopter era ennyonyi eno situkirawo si yakumala kulandinga. Yeye ensonga nti helicopter kirungi kyayo nti yo okola omulimu nga guli kurid bar complex job osituka busituse mu nfo era ogwo. Ono ategeeza nti ensimbi ezigula ebyuma okukola ennyonyi eno zimwekubya mpi wabula olw'okwagala okutuukiriza ekirooto kye aluma n'ogwengula okulaba ng'azifuna. Bwato Lubega asabye gavumenti emukwasizeeko atuukiriza ekirooto kye kino wabula Lubega n'asabidde gavumenti emukwasizeeko atuukiriza ekirooto kye ng'oba olyawo alituusa Uganda mu biseera ebyesiimisa. Kiri safe era nga tetusuubira muntu yenna kulwetaataaganya oba okuddamu okwokya ennyonyi nga bweyokebwa. Nga twagala pulojekiti eno egenda okuggwa mu kaseera akatali kawala nnyo nga tusobodde okuzimba ekintu buli muntu kyajja okwewuunya mu nsi eno okubanga munnayuganda Mityana asobola okukola helicopter n'esituka okusinga okugenda okukoppa amagezi mu nsi ez'ebweru. Yonooneddemu emiliyoni ezigenda mu nnyo ekitundu. Ebyo nasinga okufiirwa kyenyinza okugamba. Karo Nakibuule, Dawoch TV, Amasukulumu.